Omugongo si naked nensi. Lwaki abantu ensi tojira go omugongo? Mwagala gutuletera nga butulaga gwawo gwawo zoba mwafu. Mufuneyo omukozi wa makeup bana bakola makeup wahola. Akole makeup omugongo. Yes. Abantu mbalaga ekigongo bwe kitinga bakikoze makeup. Okiteekeyo tubageba mbaba. Mbaga mukubye fenawo yizo tusirisa. Kale bagenda kukozesa aga amagezi. Yiji wamata omwana yatugaye tuteekeyo makeup. Muteekeyo makeup ono azannya filimu za hola. Hey. Mumugiregire mumugiregire mu bitulage. Kati wakati ebitufu muganyo bitulage. Gomusaya navuge moto kokuve bawala kata. Gomanye ekiwundu ekiseke sasi. Omusayi guba gufumuka. Nakubane round about, natuka mu round about. Naloza mnaga. Bano tebalina medication esobola kuyamba ono gwebakubye. Mukama awo nasooka mugaa genda ke mulago. Ate mukama yali amugoberera kuva eno nga babakuba amasasi nga mukama amuli bubi. Namugendako mpaka ku round about eyo gye yaliko. Mukana nga agenda mulago wano tebalina bikola. Like that. Nga mukama nga gwo omugongo kwe gagugukoze gutya. Omusayi gwali guyimiridde. Kama atugaye gunyogoganoza gwali gukutayisi. Gomanyo kuve bawala kata paka mulago. Kujamu we Kampala uyo naserengeta. Uyo. Ate moto kanga bama zoba fufuga zojivugisa bitengo. Nete ya ina katengo nga mugumu muzibu lero lwakabye. Bwe yali mukuzika yali mugumu. Sajja wa Katonda akabidde mu ndidi. Mwali mutesezza kino Richard ekikutibuza kityo. Otiriikira nno kwani? Mbolo tukole tutya? Era nalyoka atiriika. Ata ova ku muntu atiriikira ku muzindalo bwagule. Ayagala ensewulire ng'akuba omulanga. You are body shaming the microphone. Please stop it. Omanyo omuntu okutibulira ku muzindalo gota gwera bire sei no wulira nge akabe dobo zili omwanguka kasasiri ebyani no gobi ekoleza ako sizuli ba kumanyirwa bikomi. You are making yourself to be a drama king olende gundi ya moya floppings. Emuli emuli mugu watankulu olutalo kubana ba people power fetule mezamu bajja tuvuma nete tujja kukuumuza mpaka lono oyimiriza obufere tujja kuva ko ogenze ku kyeyo mukama bana ataka tebawona endiga ziseti nzolwalira zigambye mutegekeri abagambye wadde nze nkyali musumba wamwe ani abadde abukujeko obusumba ekitegeeza nayo tocyeka kasa kyoli tembirabye aga nze gwe mulaba wano nkyali musumba wamu ani abadde akuggyeko obusumba gwobadde okaayana naye oli okogaye nti nze gwe mulaba wano nkyali musumba wamwe mutegeke ebiwe nkyali musumba wamwe ani abadde akuggyeko obusumba waliwo eyadde akunyenyanyenyanyenya ekifo kyo. Someone was shaking your position, huh? Oh, saga. Mama, you're Bujjingo. Zengu gambi, kasita we tabika. Mukama tomu tabika na Museveni. Uyu Museveni alinga nyanya mvu.